Munnamateeka Erias Lukwago awandiise mu butongole avudde ku by'okuwolereza Dr. Kizza Besigye kyokka guno gwe gwamusibya. Munnamateeka wa Dr. Kizza Besigye Mwami Erias Lukwago avudde olunaku olwaleero anaaga nti omusango guno aguvuddemu. Atagenda kuddamu ku musango guno okuba munnamateeka wa Besigye. It is surprising. I mean, Kizza as a surprise to many people kubanga all of a sudden yes tumanyi ali ku musango wa misprision of prison, but I don't know whether you equally surprised againa nedda nze nkivuddeko. City surprised nze njirabanga strategy. Dr. Besigye aina engeri ejawozaamu kati nga ayagala kulaga eggwanga nti era mwennyamivu nti taweereddwa mukisa kukiikirirwa munnamateeka ng'amateeka bwe gakola ki bwe gagamba. Buterevu Honorable Mukasambidde ate munange ye agirabanga strategy eraga nti Honorable Dr. Kizza Besigye agala okuteekawo embeera eraga nti ate munange takiikiriddwa oba taweereddwa mukisa ogw'okuba nti awolerezebwa bannamateeka. B'osobola okugamba nti mu kaseera kano bali mu mbeera ey'okwagala okutaasa obulamu bwabwe mu kuba nti bali mu kuva mu misango gye. Wetwogerera mu kaseera kano g'osobola okuba ng'oyita outgoing mayor ate musajja mukulu Lord Mayor g'osobola okuba ng'ogamba nti oyita Lukwago avuddeyo n'abeera ng'ategeeza ku makya g'olunaku olwaleero nti ebyamazima emisango egiri mu Kano Kizza Besigye akagyesonyiwe. Osobola okugamba nti gy'emisango egyamusibya amasekate ag'okuba ate munange yavaayo n'ategeeza nti agenda kuyiga kufefetta Generali Muhoozi Kayine Rugaba Musamunenge abenga ajja mu kooti okuba agenda kubitebya ku biki byonna ebitambulira mu misango egya musajja mukulu ate munange Kano Kizza Besigye. Wabula ate Generali yavaayo nekigambibwa ate munange yawamba muwambe n'abeera nga muteeka ne mu nkomyo mu kaseera kano gyali. Atulabyeko bannamateeka ab'enjawulo. Martha Kaluwa ye yalina deported n'addizibwayo ewaabwe gy'osobola okuba ng'oyita e Kenya yali azze okuba nga yenyigira mu misango egya Kano Kizza Besigye. Wabula ate eddoboozi ly'owulidde erya Honorable Mukasambidde ategeeza nti ye agirabanga strategy Kano Kizza Besigye yali mu kuteekawo okulaga nti ate atafunye bwenkanya mu kuba nti bannamateeka tebazze kubanga bamuwolereza. Osobola okuba nga weewuunya ate munnaye musajja mukulu engeri ensonga gyazikuttemuko. Wabula ate ambikwetikidde osobola okuba ng'obyekkaanya wakati mu kuba nga bitambula weebiti omukyala ate munnange Namaka ow'amaka ga musajja mukulu Kano Kizza Besigye yavuddeyo dda n'abeera nga awanda omuliro n'abeera nga ate munnange annyonnyola ebibi ebiri ku Gen. Museveni ategeeza nti ekyamazima yandibadde ne muddoko mu kaseera kano ng'ali mu kuba nga atebya ebibuuzo oba nga yanukula ebibuuzo eby'emisango egiyinza n'okuba nga givunaanibwa musajja mukulu Kano Kizza Besigye olw'ensonga nti yabalyamu olukwe gattako n'okuba ate munnange yabeefuulira. Mu bigambo bye omukyala Winnie Byanyima bw'ategeeza bw'atyo era mu kwetikidde ogenda kuba omwekkaanya. Wabula ate mu bitambulira ku ludda lw'eno Gen. Museveni bwe yavaayo okuba nga ayogera ku biki ebitambulira ku Kano Kizza Besigye yavaayo n'abeera ng'ategeeza nti ekyamazima y'atayagala kubanga awolerezebwa n'okuwolerezebwa tayagala kubanga awozesebwa n'okuwozesebwa. Kwegamba ebigambo bye byagala okufaanaganamuko n'ebyomusajja mukulu Honorable Mukasambidde. Ogenda kuba obyekkaanya katono nnyo vidiyo nkusaba obeere ng'ogilikinga oba ginkonya mu kyegala esobole okuba nga etambula ab'enjawulo basobole okuba nga bekkaanya ku bubaka nga buno oliko mu kutu gagadde feeds exclusive tusinzira wokka okuba nga ensonga semasonga tuzikusembereza. Soka wekkanye katambi kano katono nnyo ate munange ojje twengere okunagalira mu butongole. Dr. Besigye, he was arrested on the 17th of November 2024. It is now almost 2 years. All this time, however, he has been refusing trial, misusing the legal system. Why would this great Democrat and human rights fighter spend so many calories on refusing to come to trial where he has got opportunity to prove his innocence and expose the undemocratic behavior of the dictatorship of Museveni and his family? What is the problem? Because the dictatorship of Museveni and his family is imprisoning Besigye wrongly. Come to the court and expose it. Why do you spend so much time avoiding court?
General Museveni ategeeza nti ekyamazima Kanokiza Besigye agezezzaako kubanga refusinga trials emirundi egiwerako. Mu bino osobola okugamba nti musajja mukulu Well abadde nga agaana okubanga ate awozesebwa mu misango egibadde gigana okubanga giyingirira mu bannamateeka bwe. Okugambye nti ate munnange omwezi gumu oguyise mabega Martha Karua yali akulira ttiimu y'abannamateeka abali walennemba n'emisango gye yali deported n'addizibwayo ewaabwe era ate munnange yalabibwako ng'ali mu kwevuma eggwanga lyattu Uganda agattako ne security eyamukwata ntanaba kubanga atinya n'ekigere wansi mu ggwanga lyattu n'abeera nga addizibwayo e Kenya aleme kubanga ayingirira emisango gya musajja mukulu Kanokiza Besigye. Wabula ate mu bino omukulembeze yavaayo n'ategeeza nti ekyamazima Besigye ye atagala kubanga awozesebwa era owuliddeho ku musajja mukulu agosobola okubanga oyita Honorable Mukasambidde ng'ategeeza nti strategy General Museveni General Kanokiza Besigye yateekawo ng'ayagala okulaga nti tafunye bwenkanya mu kubanga bannamateeka abali mu kubanga bamujidizibwako. Wabula ng'ate ye Lord Mayor mu kaseera kano okuba nti asabye okubanga emisango agivaamu abangi bakitutte ng'okuba nti amuliddemu olukwe wabula ng'osobola okugamba nti naye ali mu kwagala okubanga awera ennemba n'ensonga ezitambulira ku bulamu bwe. Akigambibwa nti singa batavudde mu misango gino asobola n'okubanga tagenda kufuna bujjanjabi bwagamba okuba nti alina genda India okuteekebwamu ebyuma mu mubiri okusinziira okutulugunya kwe yatuusibwako ng'ali mu basement oba abangi bagamba nti ate munnange tokya kyembazi nga wekyogera bwe kityo oba nga ebyalabika mu kamera. Akale nogenda kunzikiriza katono nnyo nsoke nkugireyo ku mbeera etambulidde ku ludda lw'eno bannamateeka be nga balaga nti embeera gy'alimu asaana okuba nga agenda mu kkomera asaana okuba nga agenda okufuna ku bujjanjabi olw'embeera gy'ayiseemu mu kkomera awo nno ensonga ezimu ezimuviiriddeko n'okuba nga yeesonyiwa oba nga yeebalama emisango gy'asobola okugamba nti Kanokiza Besigye n'asalawo okuba nga agivaako agenda afune obujjanjabi. Kkooti bbiri okuli esookerwako e Makindye n'enkulu mu Kampala zaagoba okusaba kw'okweyimirirwa kwa munnamateeka era pulezidenti w'ekibiina ki PFF Ssaalongo Erias Lukwago nga zaasaba ayimbulwe agende mu ggwanga lya Buyindi ajjanjabwe ekirwadde kimubala embiriizi. Kyokka Lukwago ng'ayita mu bannamateeka be okuli Medadi Lubega Sseggona n'abalala bakomyewo mu kkooti enkulu okuddamu okusaba okweyimirirwa kwe. Medadi Lubega Sseggona agamba nti ssemateeka wa Uganda akkiriza omulamuzi yenna mu kkooti erina obuyinza okuwulira omusango gwonna okuyimbula avunaanibwa ku kakalu ka kkooti awatali yadde akakukulizo konna singa abawezezza ennaku 18 ng'ali mu kkomera. Esimala okuggwako aba alina eddembe okuteebwa okuweebwa okweyimirirwa kwe asobole okuwoza ng'ava bweru. Tulina essuubi nti ku mulundi guno munnaffe banaamuta. Sseggona agamba nti ensonga kati kwe bayimiridde mu kusaba kuno yakutaasa bulamu bwa Lukwago. Kuno kusiika bulamu ate asiika obulamu tassa mukono n'olwekyo tetujja kukoowa okufuba okulaba nga eddembe lya munnaffe tulikomyawo n'asobola okubeera nga alya butaala awoze naye ng'ava bweru. Sseggona atubuulidde embeera Lukwago gy'alimu n'ategeeza nti buli lukya ayongera kuba bubi. Etteeka litugamba nti bwe tuba bugendera ku gurawundi eyo tufune ebbaluwa okuva mu bamakomera nga bakkiriza nti basobola okulabirira muntu afaanana ng'oyo. Tebannaba kugituwa tetunnagifuna oba oli awo banaakirowoozaako ne bagituwa kubanga yo twagisaba. So oba oli awo ebiro binaatuuka ne beekuba mu mutima ne batuwa ebbaluwa eyo naye nabo bakimanyi nti tebamusobola embeera ye tebagisobola bw'abanga wakusigala nga mulamu. Kati ekiddiridde kwe kulonda omulamuzi agenda okuwulira okusaba kwa Lukwago kuno. Emute kubanga talina musango alina amaka ag'enkalakkalira agamanyiddwa talina nteekateeka yakutataaganya abajulizi kubanga n'obamanya tabamanyi si flight risk talina nteekateeka yakudduka mu ggwanga lye musajja Semaka talina gy'agenda kuddukira. Lukwago avunaanibwa omusango gw'okumanya ku lukwe olw'okuvuunika gavumenti ate n'atayogera. Mu mbeera y'emu kitegeerekese nti Ssaalongo Erias Lukwago asabye kkooti okuva mu musango oguvunaana Dr. Kizza Besigye ne Haji Obedi Lutale n'egatta ku bannamateeka abalala abazze bagudduka. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
buterevu bannamateeka bwe batyo bwe bategeeza era bwe bagamba nti musajja mukulu zezimu ku nsonga ezamuviiriddeko n'okuba nti ate yeesonyiwa emisango egya Kano Kizza Besigye agenda ate munnange bulirwa ng'asobola okuba ng'afuna ku bujjanjabi. Mu bino ogenda kunzikiriza ate munnange kulekere ku mukyala oba ate munnange ku mukyala gw'osobola okuba ng'oyita Winnie Byanyima avuddeyo n'ateekawo embeera gy'osobola okugamba nti yakulumba oba yakuleeta byama yakusabula General Museveni ng'ategeeza nti ekyamazima musajja mubi nnyo yafuukidde General Kano Kizza Besigye akayinja mu ngato okusinziira ate munnange nti kuva mu mwaka guli gwa 2020 bwe yava ng'alangirira yagenda kuba ate munnange gy'okopoozinga General Museveni teyaddamu kubanga ate munnange amulabya ku ddungi mu mirundi gyonna gibadde nga givaayo ng'ate amutwala mu kkomera agattako n'okuba nti kutulugunyizibwa n'embeera gy'osobola okugamba nti mu kaseera kano asana okuba nga alaba omusawo. Ebigambo bibadde biwanvu mukko nga bwogenda okuba ng'obyekkaanya wabula ate osobola okugamba nti busungu bwennyini omukyala Winnie Byanyima bwakozesezza nga banja bbaawe Kano Kizza Besigye asobole okuba nga ateebwa. Mu bino anzikiriza nsobola okuba nga mbikuwa oli ku mukutu wa Gadde Fields exclusive wekumireko ng'obiraba awo tukomawo n'amalala mangi nnyo. Abaserikale ba prisons bamwetoolodde mu kisenge eky'omwo mwali ne bweru ate eddwaliro lyonna lyetooloddwe abaserikale bangi nnyo banabo obukofiira obwa red baline ku mulyango gw'eryo eddwaliro wooyingira abaserikale be bakuyingiza ali mu komera. Eddwaliro eryo teririna ebyobusawo byonna ng'ebyo ebiri e Mulago gye yali naye bamugjayo ne bamuleeta wano kubanga tebamwagaliza okubeera obulungi. Singa bamwagaliza life ye obulamu bwe bandimulese ye Mulago. Kyensaba kiri simple bwe kiti nti bamuwe bbeeyiru bamutte mutwale ffe nga famire ye tumujanjabe awone alabe abasawo abalungi ye ng'omwami wange ate nze ng'omukozi w'ekitongole ekya United Nations batuwa abasawo abalungi naye afune abasawo abalungi awone ajja kukomawo awoze omusango ogwo gwe bamuteekako tajja kudduka kubanga Besigye taddukangako buli gyakomawo bamutaddeko emisango mingi agendayo mu kooti n'awoza. Kyenjagala njagala afune justice kwegamba afune obulamu bwe tajja kuwoza ng'afudde. Naye kino kyavaawa lwakyali bw'ati bannayuganda kati kyogereko nakyo. Besigye bwe yasooka okwewaayo mu bya elections okwesimba n'agamba nti ngenda kwesimba ku bwa president omwaka 2000 ng'akalulu kali 2021. President Museveni yavaayo n'obusungu bungi n'amuyita traitor. Mu Luganda traitor kiki? Nti mu gurupu yaabwe ya NRM nti yalyamu olukwe banne n'amuwayira n'amugamba nti ngenda kupusa mu kinnya kya futi 10 kwegamba ngenda kutta. Okuva olwo okutuusa kati myaka 25 era ebyo byayiseemu okusibwa okukubwa teagasi rubber bullets okubeera mu olusi bamutwala ne bamusiba olunaku lwonna ne bamukomyawo ssaawa 6 gw'ekiro okumusibira awaka. Lumu namujja wano ne mutwala e Nairobi nga awumye amaaso engalo bagikuba rubber bullets yalemala wagwawo emyaka 10 ne bajjamu ebintu mu ngalo abonyaabonye nnyo ne banne. Emisango ejjine gya treason si gwe gusoose bamuteekako treason 2006 akalulu nga kawedde ne bamuteekako treason 2016 wagwawo emyaka 5 gavumenti omusango neguvaamu nti tekyayagala musango kakati wuyo ali wano ku treason bamuteekako gw'emmundu ogwa terrorism ogwa rape gyonna eyo gye misango nga Besigye basanga talina musango ne kati ze manyi nti talina musango bye bimu bye bakoze ejjine emyaka 25.
Besigye yatandikawo ekibiina ne banne kya FDC olwo nange nga nkyali politician. Ekibiina kyamaanyi nnyo nekifuna entebe nnyingi mu parliament okuva mu buli kitundu kyonna ekya Uganda, Northern, Central, South, West, wonna nga nakyo kikola nga kiraga abantu plan endala etali ya movement, democratic opposition. Kya emyaka gyonna President Museveni ng'akirwanyisa, ng'akiteekamu okugula, ng'atiisatiisa ba members, era ekibiina n'agulawo ekitundu n'akitwala. Besigye n'asigala n'abalala. Naye era nga batiisatiisibwa, basibwa, babula, ba activist opposition bangi babulidde ddala. Tulowooza nti baafa. Tweralikidde Sam Mugumya kati twalaba ka video ng'ali bubi nnyo. Eyo embeera y'opposition. Ku lwa President Museveni ye talaba nti opposition naye ebeera ne right mu democracy. Era yagamba mwaka 2016 nti mu myaka 5 tewajja kubeerawo opposition yonna. N'alangirira ku nsi yonna opposition agenda kugijjawo. So ye takkiriza mu democracy. Kyoba olaba Besigye ali bw'ati. Kyoba olaba nti Kyagulanyi eyayimirira kuba president yadduka ali bweru. So eyo y'ensonga. Eno ensonga si ya Dr. Kizza Besigye newankubadde nti ye president ayagala abantu balowooze nti Kizza Besigye yakola ensobi. Naye kino si musango gwa Dr. Kizza Besigye. Nze bwe ndaba eno military plan ya amagye yakujjawo opposition, naye bagitadde mu ngoye eza omusango gwa kooti, nayo yo munda military operation. Kyoba olaba nti military oyo omusajja mu mutabanyi General Muhoozi yasindika abaserikale ne bamubba e Nairobi, ne bamuleeta ne bamuteeka mu komera ly'amagye, era kooti ye yamugjayo nemuzza mu kooti y'abantu. Military operation bajambazizza omusango gwa kooti. Military operation okujjawo opposition, kujjawo Besigye. Era neeralikidde nnyo Elias Lukwago, former mayor waffe, leader wa party eyo ya Dr. Kizza Besigye. Mulwadde nnyo bakimanyi. Mulago yagamba nti agende India alaba abasawo be. Prison negamba nti tuffe tujja mulabirira wano. Ku prison ne Mulago ani omusawo kooti yandibadde ewuliriza kya Mulago si kya prison. Naye olaba ali awo tweralikkiridde, era ngamba government mutte Elias Lukwago agenda alaba abasawo be. Eno si kukwegayirira, eno right ye ng'omuntu. Kyekimu ne Dr. Kizza Besigye, rights zaabwe si kwegayirira, naye kubagamba nibukolere ku tteeka. Ng'amaliriza ngamba bwe nti bannayuganda bino bye bakola Dr. Kizza Besigye ne babikola Elias Lukwago, Kyagulanyi n'adduka. Mulowooza nti omuntu wa bulijjo ye anaaba atya? Ani ajja kwogera mu ggwanga lye? Ekitiibwa ky'omuntu ani kijja kukuumwa? Njagala mulowooze ku ebyo, muve ku oba Besigye yatta muntu oba si nedda, mutegeere nti n'olutalo lwaffe ffenna mu ggwanga lyaffe tulina okubeera n'eddoboozi lyaffe. Ate n'okuwakanya gavumenti si musango. Okuwakanya gavumenti right yo ng'omuntu. Kale bannange kankomaawo olwo Luganda lwensobodde. Bamugjayo e Mulago ekiro. Okusooka ku makya bali omunsi minisita yayitayo nga tamubuulidde, n'amutunuulira, teyayogera naye, n'afuluma, n'awa statement ti Besigye agenda awona. Nga teyayogera naffe famire, teyayogera n'oyo omusibe, naye yasalawo. Ate bwe yagenda ate ekiro ne twali twogedde n'abakulu bonna ne prisons ne Mulago bonna nga bakkiriza nti Dr. Besigye tanabeera bulungi abeere wano. Naye bye byakyuka bali omunsi bwe yayitayo ekiro ne balaba nga ngenze ne bajja ekiro ne bamutwala. Kaakati gyali ali eyeeruzira nga bwe nkubuulidde
ruumu gyalimu komera yeetooloddwe ba prison. Kirowoozeko oli ku kitanda bwoti weebase, ono wa prison ayimiridde wano, omulala ali wali. Oluusi bwe nzijja ne ntuulawo ku sayidi ye, oluusi nange mbakambuyirira ne mbagamba musembereyo, omuntu tajja kubeera ne mulwadde we nga temumutunuulidde mu bwe muti. So bwe batyo bamwetoolodde ne bweru, ate ne hospital yonna abo ba prison abambadde bya prison. Naye ate nakyo tukimanyi nti abamu bambala uniform ya prison naye ate bamagye. Kubanga ye Besigye musibe w'amagye, musibe wa muwooza oyo ne Museveni. Kakati ekomera eddwaliro lyetooloddwe abaserikale bano abambala kakapa ka red. Beetoolodde prison, simanyi ddwaliro, bali ne ku mulyango bw'oba oyingira abaserikale bennyini bebakkiriza okuyingira. So awo waali sigamba nti siyinza kutegeera lwaki bamugyayo eyo Mulago okumuleeta wano, kubanga eryo eddwaliro teririna ebintu byonna ebiri e Mulago. Naye olaba nti pulaani yaabwe si nnungi ku muntu waffe. Ate sibegayirira nga bwe nkugambye, alina right ye ng'omuntu okufuna beiru ne tumulabirira. N'awoza omusango nga awonye. Eyo right si kusonyiwa, si oba kukola muntu bulamu, right eri mu constitution. Dr. Kizza Besigye needs rehabilitation and specialist care. That place where he is doesn't have that range of services that were at Mulago Hospital where he was. But they chose to remove him from Mulago Hospital and bring him to a cell and keep him there. He's a sick man. Dr. Kizza Besigye is a father. He is a brother. He is a spouse to me. He's also a medical doctor. He's a citizen of Uganda. He has a right to health. He has a right to recover. And they are denying him that. So my request is very simple. Release Dr. Kizza Besigye on bail and allow me to take him to our home in Geneva so that we, his family, can care for him. He can see the specialists he needs and recover. It is his right. All those are his rights. We are not begging. When he has recovered, he will return here and face the case against him. He will not try to escape justice. He is asking for justice. Justice is to allow him to recover and to be cared for by his family and to see the best specialists. But how did we get here? I want to talk about that too. How did we get here? I want Ugandans to understand that's what is happening today to him and to others in the opposition didn't begin with this case. It began 25 years ago when he first challenged President Museveni for the presidency. Some of you are so young in the press here, you were probably not born then. He announced his challenge in the year 2000. And President Museveni shot back and said, "You are a traitor. I will put you 6 feet under." He threatened him with death. And it's been 25 years of persecution. Since then, he has faced arrest after arrest, detention after detention, tear gas, rubber bullets, violence. I had to evacuate him once to Nairobi when he was blinded by tear gas and rubber bullets. He has faced grave criminal charges: treason, illegal possession of guns, terrorism, and even rape. Again and again, these accusations have come to nothing. Nothing. If you recall, he has faced treason charges more than 3 times. Remember, he faced treason 2006. He faced treason 2016. 2016, after 5 years, the state withdrew its case against him. And here we are again, him facing treason. So all these 25 years, the message is very clear. You challenge President Museveni, and the whole might of the state will be turned against you.
Look at Robert Kyagulanyi, who ran against him most recently. Where is he? He's in exile. You cannot challenge President Museveni democratically. That's what the story is about. So it's much bigger than Dr. Kizza Besigye. Trying to focus on him and pin him and destroy him is not about him. It's about opposing President Museveni. You cannot do so democratically. He would turn you into a criminal. Remember, Dr. Kizza Besigye helped to build a party, FDC. He built it, and it became a powerful democratic opposition with representation from all over the country in the parliament, presenting an alternative to his rule. But over the years, that opposition has been weakened, divided, intimidated, attacked. Opposition activists their lives are all about arrest, detention, persecution, torture, disappearance. That is what the opposition lives through here in this country, not just Dr. Kizza Besigye. They are disappeared. Many young people who are not famous have disappeared forever. 6 years, 7 years. Their parents, their families are still looking for them. This is not how democracy works. No. In a democracy, you defeat your opponent at the ballot box. You don't pursue them with guns, with rubber bullets, with all that. So what I believe this case is about, to me, this case looks like a military operation dressed up as a court case. That's what it is. Remember how it started? With a military operation to abduct him in Kenya, where he was visiting Martha Karua. It's all about removing Dr. Kizza Besigye from political life, dismantling the political group he is a part of, this new party, PFF, after he broke FDC. It is about removing any credible group that opposes President Museveni so that he can take his transition through and install his son after himself. But Ugandans, think about it. If this is how Dr. Kizza Besigye can be taken out, treated, even killed, what about other Ugandans? Where does it leave any other Ugandan who wants to have a voice? So this is never about Dr. Kizza Besigye. It's about us Ugandans and our rights to say what we want in our country. At this point, I want to say I'm very concerned about one of his colleagues, the former mayor, Elias Lukwago. I'm very, very concerned about his health. He's unwell, and we know it, those of us who have worked with him. Denying him bail was cruel, is cruel and illegal in my view, even though I'm not a lawyer, that somebody gravely ill is denied bail. That report from the prisons cannot supersede what the Mulago doctor said, that he's unwell and should go to India to see his doctors. I'm raising it because we have to keep raising this. As I raise the matter of Dr. Kizza Besigye, I also raise that of Elias Lukwago. His only crime is to have defended Dr. Kizza Besigye in court, and the purpose of accusing him and imprisoning him is to remove him from this case of Dr. Kizza Besigye. If Dr. Kizza Besigye is guilty, why can't he keep his lawyers and his lawyers fight for him and then they find him guilty? Why take away his lawyers and try to impose the lawyers of the government? So my appeal is this. I'm not asking for any special treatment for Dr. Kizza Besigye. No, no, I'm not. I'm just asking for his rights. Release him on bail. Let me take him and care for him with his family. He will return and face the case against him. I believe he's innocent, and in a fair trial, an independent, impartial court, his innocence will be found. He'll be found innocent. I'm asking for his constitutional rights, his right to health. So
Please, thank you so much for helping me to make this appeal. An appeal is not a begging, it's a demand. It's a demand for his constitutional rights, which include his right to health. The same for Honorable Elias Lukwago. Thank you very much. Obudde buno ddiiru tulina bbiri era nga nniza okugamba nti abalina ku musente ogutokomoka buno bwe budde obwammwe naawe yalooto okukola ku kirooto ekya bizinensi etafa egenda okubeerawo for internet ate ng'ereeta sente nja kugamba nti waliwo plot eyina ekyapa oba giyite land title era ng'eri located ku Kawanda highway wayagala okola bizinensi nga petrol station bizinensi ezo mumanyi engeri gye zikolamu n'engeri gye zijja nusu ku nusu. Kale no plot eyo toyina kubeera nga ogisukka nkugambye eri half acre eri located ku Kawanda highway era nga gwayagala okola business nga petrol stations business hub oba any commercial ng'eri ku highway nga olinza okubeera nga olaba nkugambye olina kubeera nga odduka misinde plot eno obeere nga ogyewangulira. Baani abagikuleetedde? Waga Connect Properties. Bo bakola ki? Kale no obaleetera ekintu kyo oba bo badiringira mu kubeera nga batunda saako n'okubeera nga bagula connectinga ne ba potential buyers ate kasente akatini ennyo. Kati eno deal ng'eno woba oyagala okubeera ng'ojje kurabingira enamba zaabwe weeziri awo, kale no obeera ofuuse omu ku ba potential buyer abagenda okubeera nga beewangulira business ng'eyo oba deal eri hottest ng'eyo. Wabula nkugambye eri ku highway janguyire gwe yandyagadde okubeera nga weefunira ekifo ng'ekyo. Waga Property oba Connect Properties bagamba bino bamaze obisolovinga. Yes, hotidiro endala gye tulina nizo okugamba nti eri located Naluvule. Nja kugamba Naluvule nizo gamba tudiringidde mu bifo bisava byokka, wabula ng'eno sijja kugamba nti plot, wabula nga nja kugamba yes wano otandikirawo okubeera nga wenogera ensimbi. Nja kugamba plot naye erimu ennyumba z'abapangisa eziri self contained era nga eri Naluvule awo oba oli mu kibuga mwennyini. Kakati gwe alina akasenteko ng'oyagala dde okubeera nga naawe ofunawo okateeka biibyo